Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I got a father going to water. I'm not cut or goose jacket. No sigugo. One. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegera ni weba kidda bulungi nange mbampolo city firis fit sleep oguga nange yakugulira tekijja kukisoka mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Shafik Phone Center ekintu ekitadde ku level y'abakabejja andi bakolera service center etabangawo erigwe customer waffe corporate oba high class tukutegeeza nti twalese ebyuma ebimalayo mu kukanika amasimu gonna agakabi tutunda phone spares ne phone accessories ow'amasimu ebika byonna ate nga byonna biriko original tukanika amasimu ebika byonna okugeza nga iPhone, Oppo, Samsung, Redmi, Alcatel, HTC, LG, Motorola, Vivo, Infinix, Intel, Tecno kugatta n'endala nyingi okugattako ne spare tablets ne iPads bakola services zino wamanga unlocking, flashing, upgrading ate nga batunda n'amasimu ebika byonna original. Shafik Phone Service Center services zaabe njawufu nnyo ddala ku center bakwakka juice n'amazzi wilo ne free wifi unlimited basangibwa ku Hanifa Towers level ey'okubiri room number F37 oba bakubire ku ssimu 077248 oba 075445 beba Shafik Phone Service Center. Why? Honey. Wabadde nkubira why simu yagudde wansi naye wano ku Shafik Phone Service Center why babanagiridde wano ku Hanifa Towers level 2 wenzize room number F37 abana bakola amasimu Al Magic Production nyumirwa nga bwoyiga mama inda nakikugambira Kama tumva munyamba wensoba tebangaba nga nkugamba nti nyinza okugamba nti mama yaleetera abakazi singa wali totegedde kye nali nkunyumiza wali ongamba nti ddamu mpulire oba tokiwulidde nze nyinza okera ku makyane ngamba bo mama yaleetedde omukazi nze ndi mwana muto anfunira abakazi gwe ye yakunfunira nze nakugamba bugambi nti byongamba okutenguwa mama sibisobola kati nekugamba nti singa kakati gwe wali onzaala nongamba nti kino nandi kikoze nze nyinza okugamba mama nyinza omugamba nti aleetedde omukazi nga lwaki mpemula mangu okutuuka ku ekyo mange nti yanditira omukazi nanteeka mu kisenge batonimba buli mama oli yabingamba kitegeza ati wakawano wange sikuba bingambe oli ebyebigambo njagala ojjukira bulungi nnyo wasambira nti mama yakulemesa wano ogende nti gwawa wanoona osereza mutu banange wasepono oyo yangoberayo yaliwo nze newunyisa n'okwewuunya
ngora nisimwe unyago mwana ku kinene nze na mama kinene bwe kitogo kati ate kuyani mazo kutesira tena jana gama njate nze nsomba abakazi ate bwe yani mazo bandete ate najja gyoli nakugamba nti nsomba abakazi mbaleta bwato bwandyako nemmere ani ma bayagala ndye kantu kano mufenja mama ani ukwe kanawe ma ani atamanya nebwe tuyita batuusa teyabida ddala nga emmere gyaleetedde kungirya naye bannaye sookolindeko mama ne batuuka nokulya nasooka nokulyako emmere olozolya omwana muto musiru nyo talina ku magezi olooza tategeera ekirungi nti muntu mukulu ddala okakasa maama tolyanga mmere yange omwana gyeyakakasa omwana sikolya emmere yange maama kubeera ate mama siko nebo njagala tuyita batuusa omuwuzi obanga ddala sikira batuusa soko je yekola biki biki ebyo byewetambuza bitandika ddi ebyo waliwo ekyalo kyekitamukole ekyalo kitya sakugana nawe nebyokusimanyi bwomotolinga sabikugana yangu bulina lwamudamugala enyantonge tulawo njagala ombuulire nga tonima tomukanga mukambe bulungi wamukangira kizinange musoke mukanga nabadde nakutumye batuusa ebintu byenna kutumye mama biriwa fako ebyo batuusa sokolindeko namutumye ekimuyisisa kirala batuusa wali maama talyanga mmere yange maama teyali emmere yange gye bali olese nze nagimulyako oba yeyali eyange anti wali ogambye maama yali emmere yange teyagirya batuusa ebintu biriwa batuusa nakutumya ebintu sinnakubuuza ku mmere ebintu biriwa byenakutumya kati jjajja batuusa nakutumya ebintu ennyanya ziriwa n'obutungulu byenakutumya wanje batuusa nakutumya ekyo buliwa anti babi tonyigira kati abakafiwe mwana wamutumye embudde obubi naawe mama kati oyo batuusa namutumye mukafuyu amesawa zino ziberako kafiyu omuntu kwanga okutuma kati mama bakanga sawa zineberera bakafi kakati ebyo mama ekyo si kyekiyisiza batuusa nebankwata nebanziba kusene nebankuba nenya kati nebankuba omusayi gubadde gunva muyitirivu nengene wali mu ddwaliro nebantunga batuusa nakutumya bintu sente zange ziri ozipya okoze otya ozisudde kati ebintu biriwa ne sente ziriwa batuusa ogamye abakafi bakubi ate sente ozisudde kati twale bandoza bamukubidde nezigwa ekisoboka kakati onakambwalidde nnyo buuliranga we babadde awo ogenza okebera nga sente tokyaziraba be bazitutte oba zibuze bakwata ekimu ekimu kyeki batuusa yogerako kimu kyetu batukwata kiki mama mazinga tokambuwala nnyo omwana akaseera kayisemu kabadde kazibu nnyo ate kyakubiri sente zirabika zibulidde awo nga toyinza kikakasa nti oba bali bazitutte kwegamba tokyazirina anti wampadde ebintu ngenza okwekebera nasiziraba bakuwadde ebintu sente bazitutte kati ekituufu kibatuusa zibuze
kati ate ebintu anti byakuwadde anti abimujje kata musasudde nga siziraba nenkomawo nzinoonye mu kkubo batuusa kwegamba munfunze sente zigudde batuusa sente zisudde batuusa kati ngenda kuddamu okusala omusaazi mwana wange ogenda ozitwalaganya bwoti ogenda ozisuula sulabagameza tunonda nonda tutandisa okwezimba tuli mu kwezimba bwezimbi tukola byetukoze nga teko otukwata osulansuze tewali yanzikakkana namu gondi batuusa mama teyalembere yange ngolaba mama mazinga omuntu wabanga akubulidde embeera gyatuusemu ngeeyi ate makulowooza nti sente kyekikulu kuye oyo naye alina obulamu naye muntu nange ebizibu bizebuzi nange sibyagadde nange mukama leero nyambe jjajja nabebaonekako nabeera ku sayidi yange naye mwana waekyatayawula abantu bwe bakubikiza tomanyi nti baagaana abantu okumala gatano komawo mama nzinga komawo nze sijja kubagoberera nze njagala mwekolemu mulimu ndabe nga munzalirayo omwana omulala omulenzi ate tunakoma ku mazinga yeka n'abalala tukyabaagala omulayo gye binaggwera tujja kuba nga tulaba mwana mulala nze gwe njagala yeka sirina kirala kyandeeta wa